mu linnya erya Mukama waffe Yesu nga neebaza Katonda ansobozesezza okuyimirira okuweereza erinnya lye. Sooka okwebaza omusumba wange John Paul Balyewuunya ampadde omukisa guno okuweereza. Singa era siye nalibadde siri mu maaso gammwe era temwalibadde temumpulira. Neebaza nnyo ne maama, abantu abo mbatwalira ddala nga taata nga nkitegeeza kubanga bibandeze okuva we nalokoka mu 2006. Nze sisumbibwangako muntu mulala yenna wabula omutume John Paul Balyewuunya ne Josephine Balyewuunya be babadde basumba bange. Mbatwala nga bantu babuvunaanyizibwa mu bulamu bwange era mbasabira nnyo Katonda ayongere obbawangaaza kuba kibansigamu kisinga obugagga ensi eno bweyinza okubanga erowoozaako. Sooka okubalamusa mwenna abawulira ebigambo bino, mwebale nnyo kubeera ku mukutu, mwebale kukkiririza mu musumba waffe John Paul Balyewuunya, mwebale kukkiririza na mu njiri ye kubanga abantu bangi enjiri eno ey'omulembe guno mutume Balyewuunya gy'abuulira tebakyagyetaaga. Naye mmwe abasubscribinga ne mubeerako ku WhatsApp group, Facebook, YouTube ne mujja ne mu church naddala ba church member nabo mbalamusizza. Ekiseera kino kya Bible study. Badde nsaba buli muntu yenna osobola okukwata kapeeni ne kapenso oba okapapula kuba nze ndimuuko okusomesa. Banjagala ebyawandiikibwa bye mba mpadde omuntu abeere ng'asobola okuddayo eka abigaayegaaye. Era nzikiriza olunaku olwaleero agenda kubeerawo enkyukakyuka mu bulamu bwo onaawuliriza ekigambo Katonda kyantadde ku mutima. Nyongera okulamusa abantu abalala bendudde okulaba bukyanga lockdown, Mukyala Kanso, Edward n'abali ebweru, Tamale, Mama Payasi n'abalala mwami Lubega ne mukyala we n'abalala bonna abamemba ba Revival God Zone Church naye nga ndudde balaba. Afande Mirembe, mwenna mbaagala nnyo era nzikiriza ne musumba wange abaagala nnyo. Oli obutalya budde tugenda kuyingira mu kusaba. Kitaffe ali mu ggulu mu linnya erya Mukama waffe Yesu, nkwebaza kubanga ompadde omukisa guno okuyimirira mu batukuvu bo n'okuweereza ekigambo kyo. Bayibuli egamba ensi eno yakolebwa kigambo era wataali kigambo tewali kyakolebwa. Nzikiriza ekigambo kyo nga kigabana abantu bagenda kufuna omukisa, emizimu gigenda kuva ku bantu, entegeera egenda kukyuka, tukkiriza emitima gy'abantu gigenda kubanga gikomebwako, abalwadde bagenda kuwona, abawaddemu essuubi bagenda kuddamu essuubi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Era Katonda wange nyongera okusaba okome ku buli muntu yenna eyo gy'ali ategeere amanye kubanga ekigambo kyo kirema okukyusa omuntu teri kintu kirala kisobola kukyusa muntu. Omwoyo omutukuvu gwe yatonda era yamaamira ensi eno n'oleeta enkyukakyuka mu nsi eno, nkwanirizo gye obeere mabega g'ekigambo ekigenda okubuulirwa, okyuse obulamu bwaffe mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Mukama yeebazibwe. Mwoyo mutukuvu yantadde ekigambo okuva ku lunaku olwokusatu. Nawulira eddoboozi nga liŋŋamba nti Katonda akola ekigambo ekijja. Ekintu ekyo saasooka kukitegeera ne mbuuza omwoyo mutukuvu, kigambo kijja ki ky'ogenda okukola? Ye lwaki okireese? Oyagala tuyigemu ki? Omwoyo mutukuvu najja ng'ayogera nange era nzikiriza ebigambo bye ngenda obbabuulira amazima si byange, Mukama yabintadde ku mutima. Bingi bye nsobola okubeera nga njogera naye bino omwoyo mutukuvu yaganyizza tubigabane. Nga bwe mbagambye nsaba mufune kapeeni akapapula kuba nsuubira okuwa ebyawandiikibwa ebiwera tubeere nga tufunamu omukisa ffenna mu Kristo Yesu Mukama waffe.
Mukama yebazibwe. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa kiri mu Isaaya essula 43. Tugenda tandikira ku lunyiriri olw'18. Lugamba weruti nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Olw'19 laba ndikola ekigambo ekijja, kaakano kirirabika temulikimanya. Ekyo kyali kibuuzo. Eno y'Oluganda erina keetajjeeyo bulungi. Neka tugendeko mu y'Oluzungu. 19 egamba behold I am doing a new thing. Ako kensinga okwetaagawo. Ey'Oluganda ekozesezza future tense. Ate wano ey'Oluzungu egambi now tense. Kubanga nze eddoboozi lye nawulidde eragambye nkola ekigambo ekijja. Mukama yeebazibwe. Ngaffe abalokole tulina okwongera okumanya nti Katonda waabeerako kyagenda okukola, alina ekigambo kyasindika mu mitima gy'abantu, ng'ayagala abantu abo bakyeteekereteekere kigenda okutuuka ng'abantu tekibagwiridde bugwizi. Era tutunuulira ebyawandiikibwa ebitukuvu. Ne Yesu we yali agenda okujja, Katonda yamala emyaka 4 okuva ku nabbi Malaki paka ku Matayo nga tewali, wabula ng'ateekateeka mitima gy'abantu, ng'ateeka ennyonta mu mitima gy'abantu, ng'akyusa obwongo bubeere sensitive nga balindirira Katonda. Era kyovula ne Yesu we yabala okuzaalibwa yaliwo, naye era nga tannaba mu manifestinga, nga tannaba kumwanjula eri ensi. Era n'atuma Yokaana Omubatiza ateekereteekere ekigambo ekijja. Mukama yeebazibwe. Era abantu, Bayibuli egamba Yokaana abantu ne bajja nga balina ennyonta, balina enjala olw'okumanya ekigambo kyekyo. Omulokozi oyo y'ani? Masiya y'ani? Kati ne Katonda w'abaana akola ekigambo ekijja mu bulamu bwo oba mu ggwanga, ennyonta eyo esooka kubaawo. Emiyaga gisobola okubaawo, abantu kingaagala kuddira bwongo obwo abukyuse. Abantu kubanga abantu obwongo buba bulina gye butunuulidde, abamu ssente, abamu mirimu, abamu bintu bitagasa. Kyova olaba ateeka embeera ez'enjawulo. Kyova nze nzikiriza ne bino lockdown corona, Katonda ali mu kuyuuguumya amagezi ga mwana wa muntu, gaali mu kuteekateeka, gaali mu kwagala babeere nga bakola ki? Beetegekera ekigambo ekijja. Ffe nga bannamukutu aba Revival God's Knowledge Church tumanya amazima tulina okuyitibwa okunene, okuyitibwa obunene okw'okuzza abantu n'amawanga obujja, kye tuyita revival. Nze gwe mulaba nange saali mwangu kukukkiririza mutume balyewuunya. Yayogeranga ku revival nga sitegera revival kyeki, revival kyeki. Naye nze lwali lunaku lumu nga naakalokoka ndi wa mwaka gumu, nenfuna okwolesebwa ng'omuntu ajjidde mu kifaananyi kya nabbi Samwiri oli ow'omu Bayibuli, nga ŋŋamba nze munnange nkaddiye. Naye gwe Isima ne balyewuunya, mwe mujja ensi ebalindiridde, ne sikyo kitegeera. Era nenziramu nga wayise ebbanga lya myaka nga 5 nga ndi wa myaka 8, era nendaba Musumba Kayanja ng'agamba revival ekyuse, revival okudda obujja kujja. Naye abagenda okuleeta be bano babalyewuunya ne Bayisima naye mubawulirize. Nze okuva olwo message ya Musumba balyewuunya nenjekwata ne ngamba kirabika nno omutume tayogera bwogezi ku revival, wabula waliwo ddala Katonda kyayagala okukola kye bayita revival ng'okudda obujja, nga ffe aba Revival God's Knowledge Foundation Mission ffe tugenda okutwala eri amawanga. Kyova olaba Katonda waba agamba agenda kukola ekigambo ekijja, asika amagezi gaffe twongere okutegeera Katonda kikyayagala, kikyateeseteese okukola. Ye revival omusajja wa Katonda gwe yagiwa agisaasaane nga ffe tutulibabulikana kutuwulira ebigambo ebyo, tutuuseewa okukola ebigambo ebyo byatugambye. Kubanga revival yeyo kukola ekigambo kya Katonda ekyo kibakola ki? Kibasiiba basoma, kibasiiba babuulira, kibasiiba bateekateeka. Kubanga senga onaaba tokiwulidde, awo manya ekigambo ekijja kijja kuba kikola ki? Kikuyita ttayo. Omukisa gwa Katonda ogwamuyiika gwateese ojja kubanga gukuyita ttayo. So kyova olaba olina okufuba okulaba Katonda agenda okukola ekigambo ekijja, gwe weeteeseteese otya?
Mukama yebazibwe nga bwe tugambye nti Katonda wanaaba anaakola ekigambo ekijja asooka kuteekateeka mutima, asooka kuteekateeka magezi. Bwe tusoma ebyawandiikibwa nga bwe ngambe ngenda kubawanyo ebyawandiikibwa, bwe tusoma mu ekitabo kya Ssekabaka ekisooka, Mukama yebazibwe, 1 Kings, bwe tusoma nti yeekaalu bwe baali bagenda ogizimba, amayinja tebagakolera mu biseera ebyo nga bazimba. Bayibuli egamba amayinja gaaterekebwa, gaali gaayoyootebwa dda. 1 Kings chapter 6 tugenda kusomawo. Mukama yebazibwe. 1 Kings chapter 6 verses 7. Bible egamba nti when the temple was being built, the stones were already in the quarry. Kitegeeza amayinja agazimba yeekaalu gaali dda. Quarry kye bayita ekirombe nga baagaterese dda. So that when the builders were building the temple, there was no noise that was heard. Kyali kitegeeza we baali bazimba yeekaalu tewaaliwo kuwoggana kwawulirwa, wabula buli jjinja eryali ligenda okuzimba yeekaalu baalireeta ne balituuza butuuza we ligenda kubeera. Nga naawe omukazi ali eyo, omusajja ali eyo, Katonda wanaaba anakukozesa mu mulembe guno ogujja gwayagala otuteekateekeramu, ayagala eyo mu kirombe gy'oli, mu maka gy'oli ng'oteekeddwa. Wanaakusikayo n'agamba munnange Ale, genda wano okole omulimu gwange. N'agamba munnange Robina, genda okole omulimu gwange. N'agamba Edward, genda okole omulimu gwange. Ojja kubanga ofiitinga bufiitinzi, nga tawulirayo ntalo, nga tawulirayo kuwoggana, nga kubanga wali wateekebwa dda. Yeekaalu baali bagizimba nga abantu abalina pavers mu lujja, mulaba bu pavers babuleeta ne babufikisinga nga teri kukwata muyiko kutemaatema. Tewaaliwo kutemaatema. Baleeta buleesi nga bafikisinga, nga bagamba munnange gwe nakuyita beera wooti, gwe nakuyita tambula wooti. Naye onaaba toteekedda ojja kuwogganira eno mu buweereza ng'ebintu bingi bikyakuluma, ng'omutwe gukyakuluma kubanga munnange toteekeddwa. So ekigambo kya Katonda kino ekizze nti Katonda ali mu kukola ekigambo ekijja, amazima agenda kikola. Tugenda kulaba abantu nga bafuna ssente, tugenda kulaba abantu nga bagaggawadde. Tetulina obujulizi. Nzijukira n'emirembe gye naliko mu kyaki nga sirina ssuubi. Twabeera mu kyaki nga tewali kintu kyonna, nga beera nali manyize ne wenfa bagenda kuntwala lusaze, naye nga wendi naye Katonda lwali lumu. Embuyaga nejja munnange mu butuufu, Katonda nankolera ekyamagero, nenfuluma kyaki, nentambula, nentandika okukola, nenjoola ssente mu ngeri bannange etali bagamba basomesa babaavu, naye nenjoola ssente, nengula mu nju ebintu ebyebbeeyi, nenyanjula, nempasa omukazi. Mukama yebazi mu mwaka gumu nga byonna nga mbifunye. Kitegeeza Katonda ekigambo ekijja kyayinza okukola tekyetaaga maanya kukikkiriza bukkiriza na kuteekateeka bwongo. Mukama yebazibwe. Nemba mbuweereza oyinza okuba eyo gy'oli tomanyi kigenda kuddawo. Oyinza okuba wenyooga nze ndi mukazi, nze senge yakalokoka, nze gundi ono, nze Shalom ndi wano ndina singo. Era mbanjogera nnyo ne mukyala wange mama Nisi mugamba neyo gy'oli Katonda asobola okwogerako naawe n'agamba muna ekiseera kituuse genda onkolera omulimu. Mukama yebazibwe. So ekigambo ekijja we kijja olina kyeteekerateekera bweteekezi kuba kiba kigenda tutuukirira. So tugenda kwongera tulabe naye kati ekigambo kiba kizze mbu tulina okweteekateeka. Tweteekateeka tutya? Kuba nze mbagambye nze ndi musomesa mpe ebyawandiikibwa ndagala okuvaawo ng'omutwe gwe nsomesezza buli muntu agukoze eki agutegedde. Mukama yebazibwe. So Katonda abawo omukisa tugenda kulaba engeri gye tuyinza okweteekateekamu mu linnya erya Yesu.
Mukama yeebazibwe. Tugenda kulaba stages ezimu engeri gye tuyinza okweteekateekamu. Ekisooka, tulina okusooka okukyusa endowooza zaffe kye bayita mind. Endowooza eyo gy'olina osooka okukyusa. Oba obadde otunuddewo oti kyuka. Ekigambo ekijja ekya Katonda kikusange nga mind ye ekyuse, ng'endowooza yo ekyuse. Ng'obadde otunuddewo oti n'ogamba naye nedda, kyuka otunulewo oti. Oba obadde omaliddwawo kino naye n'ogamba ekigambo kya Katonda kizze, kankyuke ntandika okukolawo enti. Bayibuli egamba omubidduka abadde akola ebitasaana kyuka. Mukama yeebazibwe. Ekigambo ekijja kiyinza okukusanga nze neewuunya Katonda bannajjukira omubbi ku musaalaba. Omubbi yali akoze ebitasaana era nga butuufu ddala omusango gumusinze. Naye omubbi yali mugezi, yasanga ekigambo ekijja, yategeera n'agamba naye ono mulokozi azze kukyalira nsi. Era omuntu oyo omubbi n'agamba Yesu onzijukira mu bwakabaka bwo. Statement ki Yesu gye yakola? Yagamba nti olwaleero tunaaba naawe mu lusuku lwa Katonda. Just yakyusa ndowooza, terina kinene ky'amaanyi kye yakola. Yakyusa endowooza. So bannange nsaba tukyuse endowooza. Buli muntu mu ndowooza yo ddala oli mu kwagala kwa Katonda. Katonda kye yakuyitira ky'olimu. Katonda yakugamba oyimba, oddala mu kyaki badde baatugala obadde oyimba. Katonda we yakugamba ekimu eky'ekkumi kiwe, ddala obadde okiwa mu bulungi. Mukama yeebazibwe. Olina okukyusa mind otegeere nti who is talking? It is God. Ate we should be willing and obedient to obey him. Kubanga ye Katonda ye yakutonda. Yalina pulaani ez'obulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Katonda gw'osalawo busazi. Nze nange mwenna abasinga ku kyaki mumanyi, nze nali wali muyaayo, wali wa kumuduuma muyaayi. Ng'enjaga yongikoona bulungi, sigala munywa, disiko tuzikuba, anjena tugendayo oba anjena ekyaliyo sigimanyi. Mukama yeebazibwe. Nga tukola byonna. Mukama yeebazibwe ebitasaana. Naye eddoboozi we lyanzijira ngamba yisima byokola bitebiri mugenda olokoke. Nengamba waliwo kitegeeza omuntu aŋŋamba neetereeze. Nva mu byensalawo neŋŋamba nentandika okugoberera Katonda kati ndi myaka 15. N'ebintu bingi byenkola ki bye naalikoze, naye mmanyi Katonda alina ekigambo ekijja kye yaŋŋamba. Nze omu ku bantu abagenda otwala revival mu nsi yonna. Kati obola saagala kumantaala, nja kukirindirira. Oba kinaabawo nga myaka 2 oba 25 njagala kukirabako. Endowooza yange yakyuka. Era kyobola byonna bye mba mpitamu, oba mbuyaga oba bbula lya ssente, sisobola kwegaana Katonda kubanga mmanyi waliwo kyantegekedde ekinene. Mukama yeebazibwe. Mayindi yange yakyuka okuva mu lubereberye. Mmanyi nti Katonda aneetaaga. Yisima yampita, yanzijja mu busiraamu n'endokoka. Mugoberere. Alina pulaani, alina gyanzijja, alina ne gyanteeka. Mukama yeebazibwe. So baganda bange, ekisooka step esooka yakukyusa ndowooza. Okole turn around. Okyuke. Otambule ne Katonda. Bw'abadde omubi, dduka obubi. Bannange jjukira Yuda. Katonda yaleetanga eddoboozi munnange Yuda. Yuda wendenye. Yuda ngalowooza byakusaaga. Yuda muneeva ku byokola. Lwaki olina omululu gwa ssente? Yuda ngalowooza akola by'amaanyi. Ali mu kuyiggira ssente. Era Bayibuli, abasoma Bible College bagamba yali aleka ayiggira bakizibwe be n'abaana. Yuda kyuka. Amafuta ag'okutuukiriza bwe gajja gasanga Yuda gamutuukiriza mubi kwetuga n'afa. Kati naawe nkwegayiridde change your mind. Kyusa endowooza yo. Tereeza mu Katonda alina ekigambo kyagenda okukola mu Uganda muno. Tukirindirire mu linnya erya Yesu. Mukama abawe omukisa. Mukama yeebazibwe.
ekyokubiri step eyokubiri byesooka kukyusa ndowooza. Step eyokubiri staying in a prayerful life. Mukama yeebazibwe. Tulina okusigala mu bulamu obw'okusaba. Omanyi okusaba kuno kugazi. Okusaba si kwe kukeera ku makya n'owoggana bwogganyi n'ogamba mukama. Okusaba kwe kuteekateeka omutima n'oyogera ne Katonda. Ne Katonda n'ayogera naawe. Kati abantu abalindirira ekigambo ekijja bateekateeka omutima ne basaba. Ne bawaayo ebyetaago byabwe ne balindirira ne Katonda. Ekigambo ekijja kiyinza okuba kya bya nsimbi kyoyagala Katonda akole. Omaze osaba. Otegedde toyina ssente ogambye Katonda. Kati naye wuliriza alina kyakugamba. Kiyinza okuba ekireese ssente okuba nga zikubula nga ddala kiva ku ggwe. Ogaanye okukola Katonda kyayagala. Toyagala kuwa kimu kya 10. Toyagala kuwa kiweebwayo. Oli musajja, mukazi wo omuyisa bubi. Mukama yeebazibwe. Oli musajja, bw'ogula enkoko ogiriira eriwi. W'otuuka ewaka n'osindika mukene n'omugamba ne tuli mu lockdown. Sente toziraba naye ng'olidde olusiniya lw'embizzi wali. Mukama yeebazibwe. Kati Katonda tasobola kukutereeza mbya nsimbi unless ng'otegedde nti sente Katonda zaakuwa ziriko 10% ye, ziriko okulabirira ewaka, ziriko n'okukola ng'owagira ebyobwakabaka bwa Katonda, ate naawe n'olwoka okozesaako. Kati ekyo wotakitegeera, ekigambo ekijja tekijja kusisinkana. Mukama yeebazibwe. Tekijja kusisinkana. Era kijja kujja kikuyiteko buyisi. Ng'abaana ba Isirayiri baalindirira omulokozi naye nga baagaana okwetoowaza. Bo baali ku byabwe balowooza omulokozi agenda kujja nga amasa oba nga ali mu kanzu enjeru. Nedda. So senga bakkiriza okusaba kwabwe ne balindirira ne Katonda kyayogera tebaaliitiddwako. Mukama yeebazibwe. So baganda bange, obulamu bw'okusaba tubukuume, kubanga mwe tugenda okuyita okujjuzibwa amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu agagenda tuyamba okulindirira ekigambo ekijja, kubanga ate tutegedde Omwoyo Omutukuvu ye yatonda ensi eno era yagenda okituukiriza. Yagenda okuleeta ekigambo ekijja kituukirire. So mu kusaba kwaffe abooluganda tutegeere nti twogere bye twagala ate tubuuze ne Katonda ki kyatwagala, ayagala tuyimirirewa. Katonda wakugamba munnange kola kino, ekigambo ekijja tekijja kutuukako unless ng'okoze ekyo. Ibulayimu munnange alabika nga tanamusinkana yali asaba mwana, ng'asaba njagala mwana. Tesaagala ekigambo ekijja mu bulamu bwe. Ayagala Katonda amuviire, yamuwa omwana munene yabuusebuuse. Naye Ibulayimu yali mugezi, yawulira eddoboozi. Kyovula mbagambye mu kusaba kwaffe, saba goba emizimu, noonya Mukama, saba kuba nange ennaku zino mbadde ntutte obudde nga nsaba. Naye Ibulayimu yawulira eddoboozi luberebere 12 lyamugamba. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu, leave. Senga Ibulayimu teyava, tewali mwana yalifunise. Sijja balimba newe yalisiibye ebisiibo. Tewali mwana yalifunise kubanga ekigambo Katonda kyali amwagala omwana nga jamuweera eri Kanani. Omwana teyali mufunidde eno gye yali ewa taata wetteera. Omwana yali mufunidde eri Kanani. So mu kusaba kwaffe Katonda waba akugambye nti ngenda kukola ekigambo ekijja, yongera osabe okimugambe, Mukama kyekiruwa. Mu byensimbi byange Mukama kolamu ekigambo ekijja. Mu maka gange kola ekigambo ekijja. Mukama mu buweereza mpulira njagala kuzaala buweereza, kola ekigambo ekijja. Naye yakugamba ki? Kati ekyo kyakugamba onaakikola, ekigambo ekijja kijja tuukirira. Mukama yeebazibwe. Kubanga onaakiwulira ate n'ogaana okukikola. Senga Ibulayimu era yasigala teyalifunye. Mukama yeebazibwe. Tunuli abaana ba Isirayiri bali bagenda okusomoka omugga Yoludaani. Mukama yabagamba muli kabona balinnye. Era senga tebalinnya ne basitula sanduuku, omugga tegwali koze eki, tegwali eyuludde. Mukama yeebazibwe. So banna abooluganda tusabe ate nga we tuwuliriza
ekigambo kya Katonda kyayogera naffe. Mukama yebazibwe. Tulaba ekisooka tugambe change of mind. Tulaba ekyokubiri staying in a prayerful life. Ekyokusatu kye bayita obedience, okugonda. Embaga eri wano. Mukama yebazibwe. Nze nina ekintu kye nnyongedde okuzuula mu nnaku zino nti ewatali kugonda tosobola kusanyusa Katonda. Era ekisinga okutawaanya abaana b'abantu ku nsi wano kintu kye bayita kugonda. Mukama yebazibwe. Era nze mbabulire baganda bange bannamukutu aba Revival God Knowledge Church n'abatali ba Revival naye nga mutega Revival God Knowledge WhatsApp group nga gwe muli mubeerako nga muwuliriza. Owatali kugonda tosobola kulaba birungi bya mu nsi. Bayibuli egamba mu Isaaya 1:19. Bayibuli katulusome. Isaaya 1:19. Bayibuli yine egambye banono baali balokole mu biseera bya nabbi Isaaya nga banoonya Mukama, balaba embeera mbi nnyo. Katusomeko tulabe. Lugamba luti bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi ebyensi. Eyo Luzungu yenyuma egamba if you are willing. Katonda kitegeeza abakasukidde omupiira. Ayagala wiruyo. Ayagala ogonde. Ayagala ogonde. Lwaki njagala nnyo okubuuza abantu lwaki Katonda ayagala nnyo tugondere ekigambo kye? Kubanga ekigambo kye kye kyakola ensi eno. Era ebintu byonna ewatali kigambo tebyakolebwa. Njagala kale tudde mu obuntu mwena mwina amasannyalaze. Ennyumba bagikola wiring yaggwa. Wotateekako switch amasannyalaze osobola okubeera ng'ogakozesa? Tosobola. Kubanga olina oteekako switch. Kati ne Katonda ekigambo kye wookigondera ye switch. Ye switch. Naye yasabiri be yawayalinga. Kale ze kambayeko ku bujulizi. Nze mbadde ne mukyala wange. Nenga ninayo nange omuntu besitannaba kutegeera nga Bayibuli egamba abasajja museemu ekitiibwa abakazi. Namumanyi basika bannammwe ng'ekibi ekinafu. Kati nze kyo nali sinakitegeera. Mukyala wange yembambi abadde akwata mpola mpola ebintu. Oluusi omugamba tuzuke tusabe nga uli atalina maanyi. Naye ate nze kyendikolako ndi mukalakata. Lwaki toyagala kusaba? Lwaki toyagala kusaba? Lwaki gwe nze ndi musajja muweereza wa Katonda? Lwaki tovaayo ne tusaba? Nonsabira nange nenyimirira. Katolaba obwongo bwange bwali bulwadde. Ne kireeta amaka gange okuteteegana tateeganamu. Era nali nsaba nga mbuuza Mukama ngamba Mukama lwaki embeera eno ebaddewo? Yangamba anti Isima toli mu kigambo. Ekigambo kigamba kitya? Abefeso Bayibuli egamba abasajja mwagale bakazi bammwe nga Kristo wayagala ekkanisa. Ekitegeeza mutuufu naye wetunule mu Kristo yali atugobyeko. Kristo yali akutteko embooko n'atukuba kuba tukoze mistake. Nedda. Kristo atwagala. Kristo atugumiikiriza. Kristo atulindirira tukyuke. Abamu kuffe tuli myaka 2 mu bulokole naye agayisa gakyagaanyi okukyuka. Abamu muli myaka 3 mubala myaka naye nga agayisa gakyagaanye. Oli mukazi oli eyo. Omugenyi watuuka owulira ebifi by'ennyama koola ennyama omugenyi watuuka ebifi by'ennyama nga obiza mu kabada toyagala kubijjula. Mukama yebazi. Kati naawe oli mukazi ogw'omutima olaba okweka ekifi. Kale Katonda wanakwasa ekkanisa nga mulimu abantu abeetaaga okuyamba onaasobola obayamba oba tosobola. Kati naffe abasajja Bayibuli era tugambye twagale bakazi baffe nga tubagumiikiriza nga tubasalamu ekitiibwa nga tubayooyoota. Kati zate mistake nali sigitegedde naye olunaku lwe nagitegeera ne nenyeza mukyala wange
era ne tutereera era mukyala wange kwali ku mukutu nyongera okutumira nkwagala nnyo kyakyere kwagala nnyo ekutumira ekulindiridde okukulaba era naye bambi ali eyangamba kayina byamaliriza n'atera okudda Mukama yebazibwe so bannange Mukama yebazibwe badde nkyagamba nti obasajja okwagala kati gwe omusajja ng'oli eyo nga mukazi wo tomusaamu kitiibwa tomugumiikiriza nze ngamba ebyokusaba sooka obiveeko sooka okyuka otandika omukazi oddayo omwenenyeze omugee mukyala wange mbadde sikusaamu kitiibwa n'okuva neero nsonyiwa ngenda kuzzaamu nkuseemu ekitiibwa nkuwulire by'oŋŋamba tuteese awo mujja okgenda mu maaso okugonda nga yetugambye kugazi bwekiddaawo ate ku bakyala abakyala bayibuli ebagamba mugondere mukama waffe nga Kristo nga ekanisa weegondera Kristo abakyala mugondere abaami bammwe kigambo ekyo si kyangu nze ennaku zino mpulira entalo waliwo omukyala gwe nawulirako bagamba nti waaba agenda okwebaka ayambala jiini ndooze empale 3 eza jiini n'asibako leesu ndooza akagana tungisa na tundubaali Mukama yebazibwe ne gambutusi n'ayingira obuliri kati omukyalo oyo ayingira ne butusi ne jiini 3 ne leesu katonga baawe bambi olwamwetaaga mu mbeera ziri ez'omukwano tayagala kumanya kati ate gwe bunaawe oyagala kusaba oyagala kigambo ekijja kikusisinkane nze ngamba olimba weekuba omutima ogambe munnange mwami wange mbadde okuva ne leero mbadde nyambala jiini 3 ssaawa ez'ekiro ne leesu ne gambutusi n'okuva leero munnange sigenda kuddamu kwambala bigambutusi bino ne bijiini mbijjeemu kati nzize mu nayiti kati bw'okola ekigambo ekyo n'osaba kati Katonda agenda kubanga akuddamu Mukama yebazibwe so kati woogaana okugonda ekigambo kuba Katonda ye yalagira mbu abakyala muwulirenga babbaaba mmwe bennyini mu buli kigambo era kitegeezaessaala z'abakyala zaali badde Mukama kumpa maanyi mpa amaanyi Mukama ngondere bba wange mu buli kigambo kubanga si kyangu ogondera omwami wo si kyangu kuba abasajja bamusibangu naddala nange saali mwangu naye munnange naye Katonda agenda nkolamu ngenda ntegeera saali mwangu kati g'omukyala okusanyusa Katonda n'olindirira ekigambo ekijja agenda kugamba gondera omwami wo mu buli mulimu okumuwulira mulimu okumuteekerateekera n'ensonga y'ekisenge abakyala bangi tebakyagala bagivuddeko mwefuula abakooye mwefuula enjala kubanga omwami we yakunyiizizza mwefuula olusujjasujja ekyo ekikwata ekisujjasujja dayimondi gigobe Katonda ajja kuwa amaanyi obeere ng'obalibwa ku bakyala abagondera ekigambo kuba nange mbadde obujulizi mukyala wange namukoggoleranga ne muvuma ne muyombesa toyagala kusaba oli wa sitaani bannange nze nkate bene nali nkola bya kisiru bayibuli ngamba kugumiikiriza kati nze Katonda yalimbaliddewo ekibala ky'ogumiikiriza unless nga mbaze kugumiikiriza mukyala wange mu mbeera yonna ne bulungi so baganda bange okugonda tukwetaagisa okubeera nga tukukola kati buli muntu yenna kyuka abadde tagonda mu buli sekita tandika okubanga ogonda Katonda ajja kuwa omukisa Mukama yebazibwe nja kubawayo ekyawandiikibwa kya Tito 3 olunyiriri olusooka tugenda kulusoma abalinayo oluzungu gye bayita Titus Tito 3 olunyiriri olusooka bagamba bwe bati obajjukizenga okugondera abafuga n'abalina obuyinza okuwuliranga okweteekerateekeranga buli kikolwa kyonna ekirungi kitegeeza ki nti ekigambo kya Katonda abeeteekerateekera ekigambo ekijja balina okubajjukiza okugonda kugonda si kyangu amazima si kyangu netufuba okulaba nga tukola ki nga tugonda kyukira Katonda abadde tawa kimu kya 10 kikyukiwe abadde tagondera musumba ogonda abadde alina obukuukulu buveemu
abalina ebintu ntube tukola byonna tubiveemu tugondera ekigambo kya Katonda. Omukisa gwa Katonda gugenda kujja. Era abantu bambadde balootanga enzigi zeggula, abantu baloota omukisa ng'ennyama babaaga. Waliwo celebration ezigenda okujja mu bantu ba revival banne muddemu amaanyi. Katonda agenda tuwa omuyiika ffe abalindiridde revival, ate nga n'emitima gyaffe revival ekoze eki etuuse. Mukama yeebazibwe. So kugonda kugazi nja kwongera n'ekyandikibwa Yokaana 15:10. Bayibuli egamba we munaakwatanga ebiragiro byange awo munaabeeranga mu nze oba munaanywerera mu nze. Ne Yokaana 14:23 oyo alina ekigambo kyange n'akikola oyo anywerera mu Katonda. Mukama yeebazibwe. Tugenda ku point number 4. Tugenda kulaba kye tuyita knowing the details of God. Katonda ono musajja wa details. Era waliwo abantu abamu bambi nga oweereza naye nga toli ku mulimu gwa Katonda. Kino kankikugambe, okuweereza kirala n'okukola omulimu gwa Katonda nakyo kirala. Katuwe ekyokulabirako, kikambayo ekyokulabirako. Oyinza okuba oli mwana waka, taatawo n'agamba genda oyoze eggaali yange, n'akugamba kyekiragiro ekyo. Kati gwe n'ogamba kanjoze ebintu, ndaba ebintu bye bingi ennyo. Kati wadde ebintu nabyo birungi naye si kye bagambye. Sooka oyoze eggaali lwakiri yongerezaako ebintu. Kati abantu abagenda ofuna ekigambo ekijja twetaaga okumanya details za Katonda. Katonda ebintu byabikwata mpola, alina details. Kankuwa ekyokulabirako. Mukama we yali agamba Musa mu Kuva 12 olunya olusooka n'okukka wansi, yagamba abaana ba Isirayiri ebigambo 3. Mu Oluganda ekijjayo bulungi egamba nze mbiyitadde 3 bars. Yabagamba gamba abaana ba Isirayiri batwale omwana gw'endiga, ekyo kimu, baligutta ku lunaku olw'e14, ebyo 2. No, batwale bagutereke baligutta. Kati gwe otwala obutwazi nga kide kisooka batwale n'otwala ekyo n'odduka n'ekyo ng'ate waliwo ne message endala bali gutereka. Okitegeeza oba oli offside. Kati Katonda wa details, ekyo kigambo kya Gambia ayinza ogamba buulira enjiri ng'omubuuza njiri kikaaki, ya ddwaliro, ya ku street, yakola ki? Kati Katonda wa details tumwetaaga okumumanya. Kyovera mbagambye wali okusaba kijja kweyongera okumanya details za Katonda. Osobola okuba oweereza naye nga by'oweereza Katonda tabisiima kubanga toli ku mulimu. Kati nkuwa kyakulabirako. Musumba waffe mutume. Era senga n'atuula mu kyaki yalivayivu okumala omwaka mulamba nga tofulumye kukola buweereza bwe bwa kitume, kyaki eyinza n'osiraana. Naye yalina mugezi amanya Mukama mugagenda lumba ng'alumba. Waayi? Kubanga ye mutume, teyatumibwa kyaki emu. Yatumibwa mu bifo ebyenjawulo, yatumibwa mu ggwanga okutambuza leadership. Era ne kye baamutuma akimanyi, okuyigiriza abantu okukola ki? Okuzza abantu to revive people's knowledge through obedience or leadership. Kati batujja musanga ng'abuulira prosperity. Era abantu bangi bajja mu kyaki bambi ne bagwamu amaanyi bannange enjiri bwe kaseera kugonda kyekyo ekyamuweebwa. Tonyiiga kyekyo. Ali ku mulimu kyovola basasulwa. Kati wanadda ku prosperity oba kubuulira miracle nga Muzeeyi Kayanja asuula abantu nawana abasuula nga tababulidde kiri abatakola. So kati twetaaga okubeera nga tukola ki? Nga tumanya details za Katonda. Katonda we yagamba Nuwa mu lubereberye 6 yamugamba, katugenda kusomawo. Mukama yeebazibwe. Tugenda kubikula lubereberye 6 tugatandikira ku lunyiriri
olwe 12 tugenda soma mu Luzungu. Lubereberye abalina Oluzungu ye Genesis. Tugatandika sura 6:12 olw'obudde ngenda kusoma 19:21-22. Wagamba we bati 19. You shall bring after ngamaze okukola ark of the covenant eryato boat ngamaze ofuna measurement sinebidala bingi ino bigoberera tate yamala kando yitayagala azimbe buzimbi kyato yalina okubeera nga agoberera measurement season na yamugamba after you have built an ark tulikuluyiriri olwo 19 ugamba weruti and after you have built an ark take from every flesh 2 sorts of animals olwabiri of birds 2 sorts of birds olwabiri mulumu and take with you some food. Kati kitegeeza senga Noah yatwala butwazi binyonyi n'emmere n'atatwala ate njala n'emulumira mu lyato toyina kwevuma Katonda towulidde details za Katonda. Katonda wa details todduka na kimu waba akugambye kino weekiti ne weekiti abeerako n'ekirala kyayagala. So manya nnyo osabe obuziba bwa Katonda omanye byonna byakugamba mu bujjuvu bwabyo. Mukama yeebazibwe nga mmaliriza kuba obudde ndaba bwebo ekisembayo ddala nga oli mu biseera bino ebyokwetekeratekera ekigambo ekijja accept suffering. Mukama yeebazibwe omanye abalokole tutya ekigambo okubonaabona, tutya ekigambo bizibu, twagala mirembe myereere naye ng'ate munnange design ya Katonda ya designinga nga okubonaabona paati ya mulokole. Bayibuli egamba mugabo, Bayibuli egamba busika kubanga buleeta obulamu bwa Katonda muffe. Kyovula Peetero ekisooka ennyo egamba oyo amaze okubonaabona mu mubiri aba amaze okuleka ebibi. Mukama yeebazibwe. Era omuntu atabonyebonye tasobola kuleka bibi. Kati embeera gy'oyita mu lockdown sente zibuze embeera fenna muzebe amazima embeera si nnungi. Naddala waliwo omuyanga abankubye sebagayisima mu basomesa mbeera omu tubeerawo oba sente teziriwo ezitubeerawo Katonda ajja tuyamba. Why? Kubanga manyi okubonaabona paati ya bulokole. Mukama yeebazibwe. Katusomeko nasoma olunyiriri mu Makko essuula 10 olunyiriri olw'29 n'empunga ne ngaba bannaye nga Yesu bannange ya designinga mbu tulina okubonaabona. Tuyasoma Makko 10 essuula 29 olunyiriri 29 olw'obudde 29. And Jesus said, truly I say to you, there is no one who has left house, brothers, sisters, or mothers, or fathers, or children, or lands, for my sake and the gospel, will not receive 100-fold in this time and the time to come. Brothers, sisters, mothers, children, lands, and persecution. How? Eyoluganda egamba n'okuyigganyizibwa. Olunyiriri olwo luli mu Makko essuula 10 from verse 17 olwo olunyiriri olwo luli mu 29 n'okuyigganyizibwa kitundu kya bulamu kyekireetera obulamu bwa Katonda okukulukuta. Baluumi 8:35 Bayibuli ani ayinza otwawula kwagala kwa Katonda kulaba nnaku kulaba bizibu kuba Pawulo yakimanya buli wayigganyizibwa Yesu afoomingibwa mu ye. Mbala y'okugumiikiriza mbala y'okukkiriza maye bannange ddala abalokole ennaku zino okukkiriza kutono. Okkiriza olabako kale Katonda ayofola ffenna abasinga atuweeyeweeye mirimu gyonna giringa egisaanyeewo. Katonda ayagala obwongo baffe bukkirize nti asobola otuyamba. Ng'abaana ba Isirayiri bayisa mu ddungu n'akola ekigambo ekijja n'aleeta maanu. Nzikiriza Katonda agenda kutusobozesa ffenna atusomose atuwe ekigambo ekijja.
Mukama yebazibwe so kati okuyigganyizibwa koyitamu oba mu maka oba mu byensimbi kukkirize nako Katonda yakudesigning era abantu Katonda bakoledde ekigambo ekijja basoka kuyisa mu kubonaabona okwo ng'ayagala obwongo bwo bukyuke butegeere nti ye Katonda nga n'obuli munego naagukuweddeko omanyi yasobola okuyamba maka ne gaba gafudde okimanyi yasobola okugazuukiza abaana ne baba balaluse asobole okimanyi mbu yasobola okubatereeza kale jaga tukitegere nti okubonaabona nayo paati y'abalokole tugenda kusabako mu linnya lya Yesu nga tusabira bigambo ebyo Katonda byatusobozesezza. Tugenda kusabira mu bigambo ebyo mubiwulidde okukyusa endowooza okusaba okugonda okumanya details za Katonda n'okukkiriza suffering olw'obudde nali badde mpeewo yandikibwa ebyawandikibwa n'ebisingakaawo naye olw'obudde kale tugenda kusaba. Kitaffe ali mu ggulu mu linnya lya Yesu Mukama eddoboozi eyo liwangambye nti okukola ekigambo ekijja naye tetukutege we should not hinder you ekigambo ekyo gwe kyogedde era nange nkyogedde Mukama emitima gyaffe twetegese mu linnya lya Yesu tetugenda kubanga tukuteganya tukkirize ekigambo kyo tugenda kyusa obwongo bwaffe tugenda kyusa ensaba yaffe tugenda kutandika okugonda abadde yakyama atereere abadde tagonda agonde omukazi atagondera bbaawa agonde omusajja atassa mu kitiibwa mukazi asse buli muntu mu sekita z'enjawulo tukkiriza kubanga tulindirira ekigambo ekijja mu byensimbi mu byamaka mu by'obuweereza ne mu ggwanga lino tukkiriza ffe aba revival ffe mumuli ffe tugenda okumulisa ensi eno Mukama wampa ekirooto nga ndi mu mmotoka nina omuntu gwendi naye munnyonnyola mugamba ne kino kyokola kibi kino kyokola kibi kino kyokola kibi omuntu oyo we yamala n'ategeera n'agamba kyenkola munange kibi omuntu oyo n'akyuka ne mugamba kati tandika nno kati weevuge mu mmotoka ne mulekere emmotoka ye ne yeeyongerayo ekyo n'ekitegeera nti wali oŋŋamba tugenda kyusa obulamu bw'abantu nga batubatereeza nga tubakola revival mu mitima gyabwe olumala tubawa obulamu batandika obutambuza ekigambo ekyo tukirindiridde omwoyo omutukuvu tusaba buli muntu yenna mu mbeera gy'alimu kola ekigambo ekijja abeetaaga obugabirizi kola ekigambo ekijja abeetaaga ssente kola ekigambo ekijja ebikadde tubyerabidde tumanyi lwe Katonda akola ekigambo ekijja abalina ebibuuzo yogera nabo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabira buli muntu yenna ali eyo alina ng'ali lubuto olw'obuweereza leka Mukama aluzaale ali eyo nga yeetaaga ekyokuddamu leka Mukama abeere naye mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tusazaamu enkola za Sitaani ezaagala okuwugula abaana b'abantu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu leka omuntu oyo Mukama taata abeere ng'alokolebwa kyusa obulamu bw'abantu kyusa obulamu bwa musumba waffe Mukama leka musumba waffe twongere omusabira leka agende ku ddaala eddala nga naffe nga tugenda nga tumugoberera tugende ku ddaala eddala Mukama revival gy'osuubiza tugirindiridde tetumanyi tegenda kuva eri mugulwe bwatuke etandikira mu mitima gyaffe tugisaasaanyize ewalala omwoyo omutukuvu tuwa amaanyi tuyimirire tukulindirire ekigambo ekijja kyogenda okukola mu bulamu bwaffe mu ggwanga lyaffe Mukama kituukirire kitusange nga tuli balamu ate nga tutegedde toyita ku muntu yenna zuukusa buli muntu abadde ali mu tulo leka azuukuke mu Kristo Yesu Mukama waffe amiina. Abooluganda mwebale kumpuliriza tugenda kwaniriza coordinator ne coordinator ajja kwaniriza musumba era abeere nga abongerayo sembayo okutumira nze amanya gange Bapito Omugagga Isima nina omukyalo omu era naye kwali mukyala wange nkutumidde gy'oli eyo ku lw'e Masaka kutumidde n'abaana basatu Mukama abawe omukisa mu linnya erya Yesu.